Okunyeze kuba kufumita amutima bakumenya bakuyoza sedokita sokukwata kusewonte. Spice Diana beguddeko ne King Saha ne bekola obusolosolo ku luyimba Siri Regular ate nga munnange n'omukulembeze wa National Unity Platform Bobi Wine asimbuliza ebigambo bya Samora Machel wali ate wonna ngenda kubeera nga munnange nga kutandisa n'omuyimbi King Saha wali ate ne Spice Diana babadde munnange ate wali bana nga womanyi nti no King Saha ye ebiseera ebisinga munnange agetinga nnyo crazy ate kasaba kwatagana ne Spice Diana ate wamane kabula asala muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi ngenda kusaba video jimpele like obeera nga tonnaba sharinga ate wali subscribinga kibere nga kitambwira ddala munnange gwe alaba Jamina Teyugi munnange kansoke nkuwe olabe nga ekyabadde wali muganda wange kyabadde kirala nnyo oluyimba Siri Regular nga lwabatabudde obwongo ate wali wonna ne mwana mwenzi King Saha bwekiti Bakuyuza bakukoyeyo nawulira bakulimbalimba n'amano yeyo okunyeze kuba kufumita amutima bakumenya bakuyuza sedokita sokukwata kusewonte. Yatolina omukazi bw'okwaneeyo yatolina mukiwolemenyo yatolina bakuwanireyo zesiniretula enamagombe mamanye. King Saha taggwayo nkugambye kasaba kwatagana nti ne Spice Diana wamma kabula asala gwe muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi kakati munnange tufuddeyo eyo ankuzizza eno munnange ate ku bubaka obutweddenza ennyo obw'omukulu munnange Bobi Wine bwakoze wali ku mukutu gwe ogwa Facebook kakati nno nga bw'olaba post eyo munnange ate ekutteyo akati wali ku mukutu ogwa Facebook era nga bw'olaba kakati biwandiise mu Luzungu ngenda bikuddiza munnange ate mu Luganda ate kibeere nga kitambula awandiise wali n'agamba nti olunaku lw'oliwulira abalabe baffe nga banjogerera birungi byereere tobangako byamabyo byobabuulira kuba kiba kitegeeza nakulyamu dda olukwe oba okitegedde bulungi muganda wange gwe alaba Jamina Teyugi era nga bw'olabaawo munnange osobola ate ogitegeera obulungi naye nga ekutte akati ate wali ku mukutu ogwa TikTok inno awandiseeko wali n'ategeeza nti nno ebyo byali bigambo munnange ebya wali munnange ate former president omugenzi munnange Samora Machel wali ate okuva mu Mozambique munnange ate wali mu nsi eyo era nga ebyo ebigambo byali bya president eyo munnange ate omugenzi okuva mu nsi eyo kakati nno omukulu Bobi Wine munnange ate byakozeseza n'abiteekayoko wali ate munnange okubeera nga ate ayipostinga eri munnange ate abagoberezi be ate wali wonna kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo okamala ngenda kusaba video jimpere like sharinga subscribinga obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate nezi update endala maaso eyo bwekiti.